bino zakama ya byazunga ne nakaweri ajja muunyiriza amati nayo Nego nige bere nga totegedde ne bali okaba kufunda amatamu maso tamaze na kizadde manya tebamunyize nako ogundi eki omu onakawere nabera ke onaya ukana kone bawe nakawera awunya gwe brother nze waluwo wenera likirira manya teri kintu kisinga konera likirira nga susu yena nabiririra nga andi awo nga tejikira ba mukazi mugazi atomo kazi ulabero kumpino omusajja abayagala mu picha buli kasera kwe gamba I am going to go to the house. Ntibagamye ntio omutwe kugenda kufunda kuve mugwa kasi wese niwa abantu obere ku relationship yo babade bavumira wane na vieta ne mina lokubanga katijjo ke yakoze baba bazayo ne mukazi olwaki babe postinze mu kamera bani bikoze private ne ese bone bavumisa mina na vieta musimanya bino bya biru ma vieta ne mina owaye abantu oyagala bakole bya photocopy gwe ngatokola bya photocopy saga ya dalavu ma vieta ne mina kubanga bavumiddwa ekimala bo manyo ine chikula chona chogendo kole chivgendo vumisa muno anonga ali mu relationship ye munga na mu eido bikolera mu public bavumye muno ro kubanga yeye twazizo mukazi katwa mtu tekola muno nyo kucha tewali kichasinza kucha ya mukazi nga kuzala omukazi yanango yagala bakuchaya mu relationship ngomusajja ada kwagala nyo zaala ogenda kakasaka lyo yogerere iyo abalala tebana chawa gana ngola banzaala zana akamukwana no abasajja bako omusajja ayinenge lija kuchawa mungu zadde anti love yono giza ku mwana noli oko tu yana noli oko okola ki noli oko unyama bele ukasera chimu dedi dedi olaba kati kati mwemina olaba mpulira gowe ko mu malaka emirembe naye kati oloso ogatte ko mu mumulala abasajja baagala keya jukira omukazi yennabwe ozaala keya yonoogiza ku mwana asibona wuwo mukwano nze mbamanyi ndagayo omusajja yenne yasigala ngaayagala mukazi we kyekimu kasita yamala okumuzaalamu olaba twabakoowa temunnazaala ddamu statement yeyo twabakoowa temunnazaala kati woozaalira bannaagitereeza togeera mu bba yogera nga wennyonnyolako wekka nakoowa tonnazaala wazigwamu sigaza kintu kyoseeka yagamba wofuna ng'omukazi omubi musigaze otaasa abalala abasajja abalala bonna bandibadde bampaloozi ezi kuba